kalimatu wa kana kalimatu indallahi wa kana kalimatullahi oluberebere kyali kigambo n'abeera wali Katonda kigambo n'afuuka Katonda the annabuna al-insani kad jalika yaturuba wa yuhallisu ma qad halaka li annabuna al-insani kalo mwana kubanga omwana w'omuntu kad jalika yaturuba yajja kunoonya n'okulokola wa yuhallisu n'okulokola ma qad halaka ekyo ekyakola kitya tulina kuwuliza kigambo ne tugondera Katonda tulina kuwuliza kigambo ne tugondera Katonda ye aya eri bwegamba gye mbasomera aya eyo nabagamba yo mugiteeke mu mutu wadde ya Qur'an essula ya 10 layini ya 17 ya ahila likitabi abange mwe bananyi kitabu la tagiru fi dinikum temukangulanga mu dini yammwe wala takulu alla illa lihaqq temwogeranga Katonda okujanga mwogera maki mazima nagamba gano ge mazima innama al-masihu Isa ibn Maryama Yesu Kristo mwana wa Maryam rasulullahi mubaka wa Katonda wa kalimatihu era kigambo ekyava eri Allah subhanahu wa ta'ala wa kalimatihu kalimatu kigambo wa kalimatihu kigambo ekyava gye tuli wa ruhun minhu era oyo Yesu si muntu wa bulijjo naye mwoyo wa ruhun minhu era mwoyo gwava gye tuli yigwa tutukako tutya nagamba alqa ila Maryama yakanyuga mukanyuge mwani mu Maryamu ako kanyuzeyo kufuna omubiri kati ng'ogenda okaya nawe Katonda tazaala ye bw'atyo bwazaala kun fayakun buli kintu kirina bwe kizaala so basebo ne banyabo kino kigambo kyalabikako bulabisi gye tukola ki gye tuli obulamu obutagwa obusibiddwa mu kutegeera Kristo basobodde ate era byonna bagenda kubiddamu babenga babyanukula tandike tusaidi ya feno Sheikh Sematimba sajja alese Yokaana emwemu n'agireeta mu Luwarabu olukufuutefuute n'amala n'aginyonyola ng'alagira ddala bali nti kigambo Yesu Kristo yali kigambo ate n'afuuka Katonda tutandikiddewo inshallah ta'ala masha Allah ekigambo alhamdulillah twasoose okwebaza Allah yatulungamya n'atufuula abasiraamu era tutambuzza Sheikh wange avudde yiri butambala naga kati kitukole ki twegatte ku ki ku mulamwa guno tusobola okubeera nga tugutambuza sebo barakallahu fikum ekyokubiri ekigambo kyogambye nti tuli balinga batunenya lwaki Qur'an eri mu Luwarabu kati bategedde nti Oluwarabu luwooma nnyo ukino otakisomerako mu Luwarabu obanga atasomye kati okwegomba okwo kutubagamba nti bannange mulaba ne bapasita bamwe batandise okwegomba olulimi namwe mu lwegombe omunaabo mu lwegombe mujja kusoma ebintu ebituufu mujja kumaliriza mukoze eki baddeyo ku nnono ya Bayibuli olulimi lwa Bayibuli mujja kumaliriza mukoze eki musiramuse tuwali kyakola kubanga omuntu wagoberera musajja obyayogedde wabanga ayina amagezi amalamu tasobola kusigalayo bw'osoma Yokaana emwemu seka wange seka shahidi somera Yokaana emwemu mu nnimi bbiri zokka Oluganda n'Oluzungu essebo okutandikira Yokaana emwemu tandikire mu Oluzungu The gospel according to John. Abatulaba tetwagala mutokumula mukyandikidde ku Yokaana emwemu gyasomye mu Luwarabu n'atandika giva n'egenda mu Qur'an byonna tugenda kubiddamu inshallah. The gospel according to John chapter 1 verse 1. In the beginning was the word. Kuluberebe kati zidina mukati ni tusomye mpola mpola nga nange no nsoma Oluganda. Enagambye tulonda Yokaana emwemu Amanyi Bayibuli zaffe zino zataka kugenda mpola mpola. Agambye nti ku lubereberye waaliwo kigambo. And the word was with God. Kigambo n'aba awali Katonda. And the word was God. Ekigambo n'aba Katonda. Ku lubereberye waaliwo kigambo. Tulina statements ekigambo kyokka olubereberye. Sibakasa nti tulina embereberye nnyingi. Tulina olubereberye lumu. Olubeera nga olubereberye luli lumu. Wano obondese. Kubanga wogenda mu Genesis 1:1. Genesis lubereberye emwemu egamba etya. Chapter 1 verse 1. In the beginning God created the heavens and the earth. Katonda yatonda eggulu n'ensi.
kubibiri kyekyaliwo ku lubereberye waaliwo kigambo oba ku lubereberye Katonda tonda eggulu n'ensi ekigambo kibaako omutonzi kitegedde kati tusooka kubuuza nti ku lubereberye waaliwo kigambo ogaye nti kigambo kibeerako omutonzi kati omutonzi ono yasooka kutonda nsi naggulu yasooka kutonda kigambo ate nga nagaye ku lubereberye Katonda yasooka yatonda ggulu n'nsi tegerekese bulungi kati tubuuza embereberye ezo zaali mmeka webeera nga lwaliwo olubereberye lumu kati ate tunuulira somerako ku John Matthew 19 the gospel according to Matthew chapter 19 verse 4 and he answered and said to them have you not read that he who made them at the beginning made them male and female kati eno negamba bweti egambye nti temusomangako ndi ku 14 chapter 19 verse 4 egambye yinga fosi giraba egambye naddamu n'abagamba nti temusoma nti oyo eyabakola olubereberye nga yabakola omusajja n'omukazi olubereberye Yesu agamba nti ekyakolibwa yali musajja na muki n'omukazi lubereberye mwemwe nti ku lubereberye Katonda atonda ggulu n'ensi Yokaana emwe tugamba nti ku lubereberye waaliwo kigambo n'aba awali Katonda kati mbadde nkyatematema kigambo lubereberye ono olubereberye tululabye weruzze olubereberye ekyaliwo waaliwo kigambo naye nze neebuuza Seeka Abdul Shahid nga tonnaba kujja wano ebigambo bwe byabaddewo tebyabaddewo sebo oyinza otya okubanga ebigambo bwe byakusoose okubeera wano tekisoboka nze nno bisookawo olina okusookawo n'obyogera nebirooka bibeerawo wabadde mu kanisa nga tannatuuka mu kanisa awo ebigambo tebyabaddewo kituufu kati tasobola kuŋŋa nti ku lubereberye waaliwo kigambo ate ekigambo nekikuba kiba awali ani awali Katonda ogamba ndi ku lubereberye waaliwo kigambo tewaaliwo kintu kyonna ate nga boogera kyogere ate nga ekigambo boogera kyogere kati awo oba otuvuze otutwala ku kkono so nga abantu bandibadde basaana kuvugirwa nga batwalibwa kuki ku ddyo ntegerekese bulungi kakati ku lubereberye waaliwo kigambo n'aba awali Katonda ekigambo Katonda nga tannaba kujja kubaawo yali luddawa ekigambo kimusookewo kuba ku lubereberye wabadde wali newabeerawo ekigambo nga kyekisi Katonda yali luddawa ekigambo kimusookewo oba nkusinzira ku pasito ono mpazi erinnya gwasinga omutegeera Gerard okusinzira ku Gerard ono atugambye nti ekigambo kino Katonda kyeyakozesa okukola ki okutonda ebitonde byonna kati ate akikozesa atya nga kyo kyamusooka okukola ki okubeerawo tosooka nga nti kyamusooka okubeerawo ate kino ekyamusooka ate n'akikozesa kyekyamusookawo wekyamala nekijja waakoze eki waali ate wekyamala nekimulyawo nekifuuka ye n'alagawa n'afuuka kyo kubanga wotunuulira mu Isaaya kutegeeza Katonda yennyini ye lubereberye ntegereza bulungi ye lubereberye tugendeko ku mu Isaaya 4:4 Uganda bigambo biba bya bwino nno teba byakwerogozaamu that's why mulaba ebitabo byonna weebiri ate byonna bijja kutunulwamu inshallah naga tubitaddewo okugamba nti art decoration nedda otuuseyo mwana munyata inshallah mashallah ana munya olwokutaano one will say I am the Lord's another will call himself by the name of Jacob ana mwemu tano the coastland saw it and feared odi mu kitabo ki Isaiah ana mu tano ndoza na mu tano kyekyo badde embozeeko badde yagala kunzirukako ana mu tano I am the Lord and there is no other
There is no God besides me. I will guard you, though you have not known me. Anamunya olw'omukaaga. Lugamba lutya? Thus says the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts. I am the first, and I am the last. Besides me, there is no God. Okitegedde kati wano y'Oluganda n'egamba bw'eti. N'egamba nti bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri era omulunzi we, Mukama ow'eggye, nti nze ndi wa lubereberye era nze ndi wa nkomerero. Katonda ono ye w'olubereberye. Qur'ani kyetugambye nti huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Tusomye mu Suratu Hadid aya eyokumeka eyokusatu. Tegerekese bulungi. Kati olubereberye lwennyini abeera Katonda. Kati ongamba nti waliwo eyasookawo Katonda, ate bw'amaze okujja ate n'afuuka ani? Katonda. Kati Katonda n'alagawa. Kati bwetugambira nti baganda baffe beetereeze, tulina ekigambo kimu. Ekigambo Allah kyeyogerako mu Suratu Yasin aya y'ekinana-mu-2 naga nti innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ekigambo ekyo kyekyatonda ne Isa. Oba ntegerekese bulungi. Kyekyatonda ne Isa gwe bayise kiki? Ekigambo. Nange kyekyatonda. Naawe kyekyakutonda, nange kyekyatonda buli kiki? Buli kitonde kyonna. Tegerekese bulungi. Kyekyatonda buli kitonde kyonna. Nsomeraako mu Qur'ani muno. Tunagenda mu maaso. Ekyali kitegeeza ekigambo ku lubereberye. Katonda kyeyatondesa kun fayakun. Katonda kyeyatondesa buli kintu kyonna nga mwemuli nani? Ne Isa. Ngendeko mu Suratu Imran. Mu Imran. Aya ya 39. Aya ya 39. Suratu Al-Imran ya kusatu. Aya tugende ku ya 39. 39. Nzenda byo. Otuse? Fanadatul malaika. Ya 39. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمات من الله. مصدقا بكلمات من الله. Kitwagaddemu okulaga ono nti ekitonde kino okiyitibwa kigambo. Olidde kyekizze kitambulira ku bannabbi. Nga n'ennabbi bwe twasookerako okubeera nga kikoze eki yali ani? Yali Isa, yali Zakariya gwosoose tulaga wano nga tebannatuuka ku Yesu kuba abo bombi baaliwo mu kiseera kyekimu. Saka tusomereko mu Luganda awo. Malayika n'amukoola bwe yali ayimiridde ng'asabira mu ssinzizo, n'amugamba nti mazima Katonda akusanyusa ng'akutegeeza nga bw'onoofuna omwana ayitibwe Yahaya, ng'akakasa amazima g'ekigambo ekiva eri Katonda. Akakasa ekigambo ekiva eri ani? Ekigambo kino ekiva eri Katonda kyekyatonda buli kiki era nga mu Suratu An'am aya y'ensanvu wetugamba. Ndoke nkomewo kuki? Suratu An'am aya y'ensanvu. Suratul An'am 73. Ogituuseeko? Yagamba etya? Nsoma. Naye y'oyo eyatonda eggulu n'ensi n'amazima n'olunaku lwaligamba nti ba bwe kiba. Ekigambo ekyo ekyamazima era bubwe obufuzi olunaku lwerifuuyibwa eŋŋombe. Olabye Allah kyatukakasiza mu aya eyo nti ekigambo kye ekyamazima kiri kun
fayakun so si Yesu tukiteekwe mwavu kubanga naye anyumiddwa wahuwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqumu kun fayakun qawluhu al-haqq ekigambo kye kyamazima si Yesu ekigambo kye kyamazima yekun fayakun ekyo kye kyatondani kati ddayo mu Imran Satu anamu musanvu sebo anamu musanvu okyayinza okutandika ku anamu ttaano anamu ttaano kwa anamu ttaano tandika ku anamu ttaano natuuseeyo dda jjukira mu kiseera malayika bwe yagamba nti owange Mariyamu mpulira إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمات منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة kati ekigambo kino Allah kikasuka eri Mariyamu wekimala okutuuka eri Mariyamu Isa n'akola ki n'abaawo kyatugamba mu anamu omusanvu kati genda mu anamu omusanvu kiveeyo bulungi n'agamba Mariyamu qalat rabbi anna yakunu li walad walam yamsasni bashar mukama wange ngeri ki bwe naafuna omwana nga sinnaba kukwatwako musajja yenna bwekityo bwe kinaaba katonda atonda nga bw'ayagala atonda nga bw'ayagala atonda atya kirira bw'abanga amaze ekigambo entegeka ddala agamba atya mazima akigamba nti ba ne kiba nga bw'akyagadde kati ekigambo kyekitonda bakiyita kun fayakun ba ne kiba ekyo ekigambo kyekyatonda nani na Isa bon Maryam tegerekesa kyekyatonda Yahya kyekyatonda buli ki innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun so Isa ne Isa naye nyini kiki kigambo kitubagamba nti ezenyiriri olizo zatusomera mu Yokaana emwemu asanadde yakola ki abyetegereze ebintu byabalema bulemi kutegeera anti kati obuzibu era kyovudde olaba commentator omu yawandiika the revised standard version eno gundi eyokubiri yafuna mu 5:8 yafuna 5:2 naye eri 5:8 erimu statement egamba nti niyogera ku John nti for sure up to now Christendom bakyanoonyereza the true origin of the gospel of John lwaki bagenza ogisiŋŋaana ng'erimu naddala from the beginning there nga bali mulimu Hindu teachings of incarnation si teachings za Abrahamic religions tebiri mu njigiriza zaki z'eddiini eziva mu Ibrahim emmeka esatu Jews, Christianity and Islam tebirimu nti how comes nti baleeta enjigiriza yani y'ekihindu kubanga be balina incarnation God incarnated katonda nakka ku lubereberye waliwo kigambo n'aba wali katonda kigambo n'abaani katonda najjako kiki gyetu kati ebyekigambo nti kyali katonda najjako gye tuli ebyo nyigiriza yabaki y'abahindu abalaba buli ekitonde ngaani nga katonda bo buli kitonde naddala nga era gwe okwata ku kintu kyonna ekirina omusaayi mu India oba osse katonda era kikusibya ekyo budaba osinga n'abasinza emmese osinga n'abasinza ente osinga n'abakoze eki kati kyo budaba bano banafa basinza Yesu nga bagoberera teachings za kiki z'abahindu kati bo bagandi oyo baginoonye komenti eri ku beginning nga baleeta preface ya the revised standard version eyokumeka eyokubiri bakiteekamu nti we are still looking for the true origin of the gospel of John because that is not
in Christianity. Lwaki olunyiriri olwo terwaliko mu Matthew? Lwaki olunyiriri olwo terwaliko mu ki? Olw'obukulu bwalwo terwaliko mu ki? Mu Yokaana. Terwaliko mu Makko. Terwaliko mu ki? Mu Luuko. Ne lulabikirako mu ki? Mu John. Ng'ate John alulina ng'ate lwawukanira ddala n'enjigiriza ya kiki? Okuviira ddala eyaliwo okutuuka olwaleero. Sekakiriza nsooke nsibe munkaawo katono. Abadde Sheikh Sematimba atugirayo mutabani abalokola abali ku mukutu gwaffe nga mutulaba tukkirizigayo tugaane wallahi bano abasajja tugwa bugwi tujja buzi ku nguudo ebintu tumala kubisoma ndyoka tusengejjiwe ntuloka okukola ki netujja okubasomesa titubanga abapasita aveeri buvi ateeka katemba muki nti bannange esima bali yamuko tolaba kubwerere bwe toba alese ebintu bingi ebijubisa n'abaseka ne bakola batya ne basekanga n'esente tezirinnyira ne tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawe hidaya musiramuke Sheikh Abdul Wahid ebigambo biwulidde Sheikh atandikidde ku Yokaana emu giteekeko komenti gisomeseeko labe nga tutambula tugenda ate wala inshallah. Yokaana emu ereso obuzibu bonna abakristaayo nabanazaaza Katonda anafuna Isa ben Maryam nti Katonda basibira ku Yokaana emu. Naye Sheikh Sematimba okikoze bulungi n'obalaga n'okubalaga nti balinamu luli oluhindu okuba nti bano byababuzaabuza bwekuleeta omuntu gwe walabirako Isa ben Maryam ne bamuyitaani bamuyita Katonda. Sheikh Abdullah ensonga ziizo alhamdulillah Seeka teri kintu kizibu nga kuwolereza bulimba bakutumanga ekirala. You can defend any other thing. It is very hard to defend a lie. Era kati bw'oba otunuulira ekigambo ekyo ekya Yokaana emu eky'okufuula Yesu Katonda tekyaliwo ku bannabbi bonna abasooka. Bonna bajja basomesa Katonda ali omu, Katonda ali omu, Katonda ali omu. Genda mu kyamateeka sura ya 4 lunyiriri lwa 39. Genda mu kyamateeka 2 line ya 3. Genda mu Isaaya 45 line ya 5. Genda mu Isaaya 43 line ya 10. Bannabbi abasooka bonna basomesa Katonda ali atya? Ali omu. Abaffe ku mulembe gwa Yesu Katonda ne bakyuka. Ne bafuuka 3 kati kikulaga Sheikh nga bwagambye abantu balina kye bakukusa ne bakiyingiza mu nzikiriza naye nga originally tekyali mu ki munzikiriza. Era Seeka ojja kukkiriza ekigambo ekyo nsooke nkinyweze nga nkigira ddala mu bitabo byabwe wano mu Christianity in the East African environment ekyawandiikibwa Honorable Kiza Moti Fulgensi bwe yali ku page eya 24 ey'ekitabo kino ng'atandika kitandike ey'ekitabo kino alina ebigambo byayogera n'agamba nti in the same period, the Dark Ages, the Christian church was abused. Seka bivunule. In the same period, the Dark Ages, the Christian church was abused. It became so corrupt. As a result of the church deviating from its right track, some members of it demanded for reforms within. In order for the church to follow true teachings of Christ. Aba Protestant ne bakola ki? Ne bafubutuka nagamba nti banaye muvudde ku mulamwa tubalaba mutandise okuleeta ebitali mu ki? Ebitali mu church, ebitali mu njigiriza yaffe, ebitali mu nnono yaffe. Ekigambo kino eky'okugamba nti Yesu Katonda
kyakukusibwa buki bukukusibwa ne bakireeta ne baagala bakiyiseewo naye ne batuuka ne balemererwa. Kyova olaba baagezaako okunoonya ennyiriri endala bazinyigeenyigemu okugezaako okuwolereza ekigambo ekyo. Ekyokulabirako ne baleeta Matayo 2:2 nti Yesu bwe yazaalibwa abantu ne bajja okukola ki? Okumulaba, okumusinza. Bwe yazaalibwa bw'ati weppa ne bajja okumusinza. Ne bavaawo nga bakuteekamu mentality nti Yesu ki? Asinzibwa Katonda. Kuva dda yali akola ki? Asinzibwa. Era nja kusaba onsomero olunyiriri olwo mu Bayibuli y'Oluganda. 2:2. Matayo 2:2. abatulaba Dawa TV Uganda bwetyo etematema kintu ku kintu omugezi ategeere omugezi agalengera abatalina kyakwekwasa egamba bweti esebo sabo Matayo 2:2 avuddemu ebigambo bino tuuse waali wano Matayo 2:2 ati biri ali eno ku page esooka madimu mubala mu yakubiri agambye bw'ati agambye nti nga bagamba nti ali luddawa oyo eyazaalibwa kabaka w'Abayudaaya kubanga twalaba emmunyenye ebuvanjuba ne tujja okumusinza. Ne bajja okukola ki? Okumusinza. Ekikolwa ky'okumusinza kikolwa kya bwani? Bayina kubanga basinza Katonda. Katonda yakola ki? Yasinzibwa. Kati bakusika eriyo nti n'okuviira ddala ku ntandikwa abaaliwo baali bakiraba baali bakakasa nti ono Katonda ddala yeetaaga kusinzibwa. Kati seeka nkusaba busabi nsomera Holy Bible version ya Gideon version ya Gideon olunyiriri lwe lumu egambye bweti eno Holy Bible version ya Gideon egambye bweti tugoberera mpola shamba saying where is he who has been born king of the Jews, for we have seen his star in the east and have come to worship him. Capital H, small h. In small h. Capital H, small h. Worship him. Him is capital. Seka nsomera eno yennyini Holy Bible era version ya Gideon. Simpya seka yo gisigaze. Mbadde nsaba Sheikh abavunulire mu kuba ku mukutu kulika bino byennyini bye tusomye eri mu Luganda. Tujja. Eno seka yiyo, eyo seka yiyo. Seka someno. Tutu. Ndako. Bidi emusatu. Bidi one. Verse 3 saying where is the who has been born king of Jews? For we saw him star when it rose in the east and have come to worship him. But Elohim, small h. Very good. Eri etwa capital H. We have seen his star in the east and we have come to worship him. Capital H. Ate wano ne batuwa we have come to worship him with small h. Mu lulimi capital H ebira ya Katonda yekka. Naddala ng'ogisinganye mu makati gaki g'emboozi oba ku nkomerero. Era bw'otunuulira dictionary eno Oxford Advanced Learners Dictionary bw'otunuulira 10th edition nga bakuwa ekigambo him bakikunnyonnyola ne bakulaga nti waliwo enjawulo mu bigambo ebyo ng'okozesa ekigambo ekyo him. For example, atugambye him entono yino tuli ku Oxford Advanced Learners Dictionary.
him entono, used as the object of a verb after the verb be or after a preposition to refer to a male person or animal. A male person or an animal. Omuntu. Obiensoro. Eno small him. Kati ate capital him. Used when referring to God. Segede. Kakati wano wembuliza. Olulimi bwe luba lwawula himu zino. Himu entono etegeeza muntu omusajja. Himu enene wali etegeeza Katonda. Kuzino Bible ebbiri. Seeke yo eraga himu enene. Eno eraga himu entono. Bali bategeeza omuntu, bali bategeeza Katonda. Olaba nti okuwolereza obulimba kizibu kyovudde olaba nkyaleeta bw'ogenda mu African Bible eno ate bw'osoma olunyiriri olwo ekigambo ekyo baakijjawo worship baakijjawo ne bagamba saying where is the one who has been born king of the Jews, for we saw his star in the east and we have come to do homage to him. Small h, homage. What is the difference between worship and homage? Very good. Kyekatuleseza dictionary. Tetwagala kunyumya bwete bunyumya ekigambo worship n'ekigambo homage bina amakulu geegamu. Netugendayo mu kigambo homage. Homage ne batugamba something that is said, ekintu ekyogerwa or done oba ekikolebwa to show respect for somebody, just kuwa buwi muntu kitiibwa. Bwe mba njogera naawe nga nyambadde topi njogera ne muzeeyi wange nenjikola ki respect, to show homage, to give respect. Si kusinza. Kakati bw'ogenda mu kigambo worship, kyo worship ne kitegeeza ki? Katukirabe nakyo. Worship, the practice of showing respect for God or a God. That's homage, to give respect. But to who? To a human being. To a human being. Worship giving respect to God. Kati Bible ebbiri zikozeseza ekigambo worship ez'oluzungu ezo. Emu nekozesa himo ya capital, emu nekozesa himo ya small. Himo ya capital ya Katonda, himo ya small ya muntu. Ekigambo worship kya Katonda. Bali bategeeza ki? Bali bagezaako kuwolereza ki? Bw'osoma eno ekyo yakigoba negamba ekyo kimufuula Katonda ekitali kituufu. Baali bazze kumuwa buwikitiibwa nga nabbi wa Katonda azaaliddwa, agenda okubanunula, agenda okubatuusaako ekigambo kya Katonda. Ekigambo ekyo ne bakikola ki? Ne bakijjamu ekigambo worship tekirimu. Wano wetubuuliza era omwami ono bwe yali awandiika Dr. Bilal Phillips bwe yali awandiika ekitabo kino The True Message of Jesus Christ ku page y'enkaaga mu emu. Oyo Bilal Phillips yasiramuka busiramusi. Bilal Phillips. Yes, yali mu America mu Kristaayo, yali mu Kristaayo n'asiramuka. Naye uyo ebigambo byewandiika yayogera ku kigambo kya Yokaana emu emu. N'agamba the Greek word for God used in the phrase bw'ogenda mu Bayibuli ey'Oluguriiki ekigambo ky'osanga mu Yokaana and the word was God eyo capital is the definitive form of Hotheos. Kubanga Theos mu Luguriiki ye Katonda. Hotheos the God. Obataddeko atikeyo Katonda. Yes. Okwawula Katonda obutini. Very good. Ne Katonda omunene. Kati n'agamba. However, in the second phrase, kati phrase ene eyokubiri, and the word was God. And the word was God. The Greek word used for God is the indefinite form of Tontheos.
kati tontheos nakitegeeza ki nga tontheos which means a god small katonda obutini kati mu original text ya John 1:1 waliwo ho theos ne ton theos. Ho theos kitegeeza God Almighty. Ho theos ono katonda akatono. Nga mu text zaabwe ekigambo kino katonda bakikozesanga okugulumiza omuntu, tekitegeeza nti yali katonda owa most high. Nga bw'olaba mu kitabo ky'okuva Exodus chapter 7 verse 1. Chapter 7 verse katonda nga atuma Musa eri Farao namugamba ojja kubeera katonda eri Farao. Obeere katonda eri ani? Eri Farao. Ne Aruna muganda wabeere nabbi wo. Bw'osoma mu Bakolinso ekyokubiri nnyo olunyiriri olwokuna n'agamba nti Sitaani katonda wa ku nsi. Oja kusinga nange bakozesa small god era small god yekola ki yeriwo. Kati ekigambo kino tontheos kyajjanga kikozesebwa kuba ki ku bantu, tekitegeeza nti oyo afuuse katonda. Kati ekyali mu context wali mu Lugiriki yali tontheos si hotheos. Kati bo bali bavuunula ne bakola ensobi ne baddingana ekigambo kyekimu hotheos mu kifo ky'okuvuunula hotheos tontheos bandi badde bateekawo capital G for God Almighty and small g for God is obutono. Nga bakikozesa ku Musa mu Kuva 7 nga bakikozesa ku Sitaani mu Bakolinso ekyokubinyanya. Kati obuzibu obulala ne bujja ekyo ne kiba kyankalanako ne kibatabukako ne batomera capital H small h ate tukijjemu tukozese homage ekyo ne kigaana ne baddukira mu bbaluwa ya Yokaana 5 olunyiri olw'omusanvu. Olwo no bakukusa ki? Bakukusa okuyimirizaawo nti Yesu katonda. Kibagoba bonna tageti yawe. Ye target gye bayimirizaawo bayimirizaawo nti Yesu ki? Katonda. Abali baddawo TV Uganda. Tuna Sheikh Abdul Shahid. Mudde ne mukuba katyali tauhidi. Tauhidi tamanya wakonja masabo. Tauhidi katuli ku tauhidi. Ate wa mizikire tauhidi okulongosa baganda baffe. Asaba Allah tuwo bulungi ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Seeka nsomera mu King James version owulire embaga endala. Nsoke mu ya Luganda ba mu King James. Esooka wano. Okay. 5:7. King James. King James version. Bible ziri wano nyingi nnyo. Egambye. For there are 3 that bear record in heaven. Waliwo abasatu abajulira mu ggulu. Agambye the Father, Kitaffe, the Word, Kigambo, and the Holy Spirit, and the Holy Ghost. Ne Mwoyo Mutukuvu. Kati olaba nti and these 3 are one. And these 3 are one. Bagezaako okukuleetera Yesu wali mu kigambo era bakiteeka bagambe nti mu ggulu waliyo basatu Kitaffe n'Omwana ne Mwoyo Mutukuvu. Kigambo naye yakola ki? Kati eyo King James version kati soma New International Version era ole Bible yemu egamba bweti 5:7 egambye 5:7 egambye ebigambo bino. For there are 3 that testify the Spirit. Omusanvu yaweddeyo dda. Nzambu yaweddeyo. Awo yingidde 8. Nyingidde 8 mu buto. Tunulawo. For there are 3 that testify. Negwayo. Olaba kati kaliaka the Father, the Word and the Holy Ghost ne bakasuula tayo. Nagamba kino kichupuli Katonda Kitaffe simanyi Kigambo ne Mwoyo kichupuli tukajjemu tukasuule. Ale no muno kukijjamu bakireta mu nyiriro olw'omunaana ali ne bayita items endala. Kati ate mu lunyiriro olw'omunaana bwogenda mu King James lunyiriro olw'omunaana ebyawo ebyo weebiri wali
ebyo byomunaana birala ekiseera nti King James yanyigawo bino byekoze ebitaliiwo bagezaako kukusa Yesu Katonda naye raba batuuka kibalakira kati batandika kukola ki abantu bakudaba TV Uganda binyumira abimanyi kuba filmente biza kunyumira ate nnyo tubitegeere bw'ogenda mu version eno New Living Translation 5 line ya 7 yo negamba ki 5 line ya 7 ebitabo bino byonna birese bigukule olimo ganti omusajja kati kitegeeza nti okyasobola okukoonako noddamu netubikola ki netubikuwa 5:7 eyogera ebigambo bino egambye so we have these 3 witnesses. Nerugwayo. We have these 3 witnesses. Nerugwayo. Kakati nsomera wansi wali wena obatadeka commenti. Mweno nyini. Awo wansi. Wano wansi. Ka comment kagamba chi. Some very late. Some very late. Nanda bitu bichikwatagana. Some very late. Manuscripts in heaven. Ebyawandiikibwa. Ebyajja oluvannyuma. Late manuscripts add in heaven the Father, the Word, and the Holy Spirit. Kulunyiriri olwo bongeramu. Adi bakongeramu boche bongezi tekaliyo mu original bakongeramu bochi n'ekigendero ekiyisaawo nti Katonda kitaffe n'ekigambo Mwoyo Mutukuvu ne Mwana bana abasatu bali kiki bali kimu naye ono n'abaabya nagamba bino bongeramu biki byongere tebyali mu original script mu original context kati ate bw'osoma mu revised standard version olunyiriri lwe lumu revised standard version chapter 5 verse 7 egamba bweti 5:7 egamba ebigambo bino and the Spirit is the witness. Because the Spirit is the truth. Wali obwedda boogera 3 and the 3 and the 3 and the 3 ne bakomaawo ono yagambye and the Spirit yayogerako kiki kimu ate mu King James version ye naleeta bimeka misatu New Living Translation n'agamba ekyo bayongera mu kiki kati ebigambo ebyo byajja bitya bivaawa Amoti Fulgensi katubuulire ku page ya 24 ye kafulu kusomesa olulimi side eyo ku page ya 24 n'agamba nti around AD 320 mkaseera akakamyaka ejo jali asatu mu mwaka gwa 332 some Christians abakristaayo abamu started raising questions batandika okwebuuza ebibuuzo to their own faith nga babibuuza enzikiriza yaabwe and doubting some teachings of the church nga babuusabuusa n'enzikiriza ye kanisa. This led to the first ecumenical council of 300 bishops. Kino kiviirako okutuula kw'aba bishops abakristaayo mu mwaka gw'ebisatu. Bikumi bimeka? Bikumi bisatu. Ba bishop bikumi bisatu. Yes. Held at Nicaea in AD 321. Ekyatula mu kifo ekiyitibwa Nicaea mu mwaka gwa 321. Called by Constantine the First, the king of the Roman Empire. Kanse yayitibwa kabaka wa Roma yayitibwa Constantinople. The council came up with the Nicene Creed. Your council yavamu n'okulamula kuno, which teaches that Jesus was the begotten Son of God. Council yavamu ekigambo ekigamba nti Yesu mwana wani wa Katonda. Not made. Yakolebwa bukolebwa. Was true God. Yali Katonda wa ddala. From true God. Ng'ava mu Katonda wa ddala. And only became man for our own salvation. Yafuuka omuntu ku lw'okulokolebwa kwaffe. Bano ba bishop bisatu be batuula ne bagunjaawo bino byonna kyova olaba bw'otunuulirako mu bitabo bino enjiri ya Yokaana bajja kulaga nti bino
bino ebigambo tojja bisanga mu version endala mu njiri endala mu Matayo tebirimu mu Marko tebirimu mu Luka tebirimu biri mu Yokaana yokka abaffe Yokaana ono abawandiisi enjiri ebajogerako ki abadula abadde batipika nsooke mbajukize tukyali ku lunyiriro olugamba ku lubereberye waliwo ekigambo Yokaana emwemu ekuusa olunyiriri kati abapasita abo bo bakacaacaale mu kyaki tebamanyi nti ebitabo biyitirivu bo tebatwalanga na budde kubisomamu kubitulamu naye mwendiga ne museka ne mujjumirwa ne muvaayo nga mugaa saavisi musumba we bali kubuulira naye ka tugende mu maaso inshallah ne sheekh ekitabo kino basic notes on the New Testament theology revised edition kyawandikibwa Ouma John Mario ku page 293 agamba bwati the Gospel of John differs greatly from the synoptics Matthew, Mark and Luke. Both in content and style. And surely took a long time to be accepted as part of the New Testament. This is because it includes many events which are not at all covered by the other gospel writers. While it also similarly omits many events covered by them. Oyo Ouma tubuze yiga Andrew ye yiga Andrew mu kitabo kye Revision Handbook for Students of the New Testament kitabo ekyo nakyogera ku nkundagaano empya agamba atya tugende ku page 98 tuwulire yiga Andrew bwe yayogera ku njiri ya Yokaana yagamba ki John omits over 90% of the materials in the synoptic gospels. Omusajja ono Yokaana enjiri ya Yokaana eyagiwandiika yasangula kumpi 9 ku 10 ku biwandiiko ebisangibwa mu njigiriza z'enjiri mmeka essatu ku page 99 n'agamba of the 4 gospels ku njiri ez'ennya John is the only one that presents a true Christology. nti Yokaana yekka yawandiika enjigiriza entuufu yani describing Jesus as the Logos, the Word. Anyonyola Yesu nga amunyonyola nga Yesu kye kigambo that existed from the beginning, nga kye kyaliwo okuva ku lubereberye, teaching at length about his identity as the only savior, nga kinyonyola okuva ku lubereberye nti nga kinyonyola nti enjigiriza ye ng'omulokozi, and according to the Trinitarian tradition declaring him to be God. Okusinzira ku busatu nga this is only in John, which John, the theologians, the scholars of theology, the scholars of the Bible are saying, you don't qualify to say anything. Kati bino byonna lwaki bijja bwe biti? Seeka kiriza kano nkayiseewo. Ogenda ku page ey'omukaaga agamba bwati musajja yo moyo go kyali the good news mawulire amalungi was written 400 years gawandikibwa emyaka 1400 after the physical departure of Christ. nga Yesu amaze okukola kyokuvaawo, people started batandika okuwandika emyaka 400 nga Yesu amaze okugenda, batandika okuwandika endagaano empya. That's why you see all this confusion. Katika confusion ochi obutategera obutakwatagana kuno kwonna kwa capital him, small him, worship, homage, nebirabe tugenda okuleeta bichajja. Go to page 7. Increased numbers of biblical versions.
Come again. Increased numbers of biblical versions. Okweyongera kwa muwendo gwa versions ezenjawulo za Bible. Living simanyo ngai tuziraba wano kati tulina 8. Make preachers kwaletera ababuulizi spread different messages about Christianity. Okubanga buli omwali asomesa enjigiriza eyawulidde mu Bukristaayo. This has brought about gospel confliction. Twekubera nti olwaleero enjiri zino zikubagana. Kansomene ku page 20. The very eyewitnesses of Christ benyini abalaba ku Yesu benyini got old bakaddiwa and others died n'abaana bafa before putting the gospel in writing. Enjiri ya Yesu tebanagiteeka mu buwandiike. It perturbed certain members kyatabulabwanga abantu bangi because there was no first-hand information. Kubanga tewaliwo njigiriza nga eva kuki ku mukono ogwasooka katugambe nga abayigiriza ba Yesu. Akasembayo. The New Testament endagaano empya was compiled in Greek ate bagiwandiika mu Lugiriki while Jesus preached in Aramaic. Ngate Yesu yasomesa mu Aramaic. Kati bagenda okuvuunula ebigambo ng'ebigambo tebikwatagana. Kyova olaba in the beginning was the word was with God, the word was God. Mu Lugiriki God for Almighty is Hotheos mu Bible Lugiriki. Eneddako the word was God waliwo Tontheos. Lwaki ekigambo ekyo tebakitereeza? Ekigambo kino Yokaana emwemu gye tukyaliko bana abalabi badda wa TV Uganda egazidde ku bitabo bingi okulaga nti abasiraamu tuli mmere tulonda bironde kukuma alo pastor byosomere bwe batefanagana bwe bichi. Eno Good News Bible with the words of Christ in red. Nga mulimu ebigambo bya Yesu babitadde mu red mu kala myufu. Biri mu kala myufu. Bwogenda ku Yokaana emwemu tugirabe ebigambo ebyo bya Yesu yasomesa ebigambo ebyo. When you go to John 1:1, it is very clear. The words are not in red. The words don't belong to Jesus. Jesus has never said those words. Where did they get these words from? These are words that were written 400 years after the death of Jesus, after the ascension of Jesus, according to their faith, according to their religion. And when you look at the exact words of Jesus, look at John 17 verse 3. They are in red. And after verse 3, and eternal life means this: knowing you, the only true God, and knowing Jesus Christ, whom you sent. Bino bigambo bya Yesu biri mu red. Yesu mwennyini asomesa Katonda ali atya? Ali omu. Manya ko muntu okulutako true God. Kitegeeza oluwaabo obulimba. Nebe bamutwalidde kuba mutwalanga Katonda. Kati ye n'abakakasa nti bannange nze bantuma buki? Bantuma butumi. That is why people have had very many versions. When you go to Luke 18:18 to 19, ebigambo biri mu red. Yesu yayogera. Why do you call me good? None is good but God alone. When you go to Mark 12:29, listen, O Israel, the Lord our God is one God. Biri mu red. John 20:17, woman don't touch me, tonkwatako sinabagenda muggulu eri kitange n'eri kitammwe. My God, Katonda wange era Katonda my God and your God. Biri mu red bigambo bya Yesu. Our God is the same God for Jesus Christ. Alhamdulillah. Abadwa badda wa TV Uganda. Sheikh Abdul Shahid akakasize ensonga ngawe mujiwulidde ku Yokaana emwemu ze kyekasa bulungi naddala abalokole kwenako muzimbidde obulokole bwammwe. Era olwo kubuuza nti tulage nti Yesu yayita Katonda otandikira ku lubereberye waliwo kigambo naawe wali Katonda. Bimaze okubalaga nti tulinamu kye bayita ikhtilafaati z'abamanyi. Okwawukana kw'abamanyi nga kuzze mu bitabo ebyaki ebyenjawulo.
naye abamanyira abasinga bawunze bagamba nti ekigambo ekiki ekituufu ddala kyali kikyamu tekikkirizibwa kuba nti ku lubereberye ekigambo kye kisookawo ate Katonda ate Sheikh najja n'akitulagira ddala bulungi mu Qur'an ekigambo kyeki tusaba Allah subhanahu wa ta'ala okubitegeera saba zino Sheikh ndowooza buli omu afune ka komiti akasembayo ku binyiriri olwo inshallah tugende bugenzi kiri well exhausted so kiri seeka naye tusobola kubanga tuleka omusajja ono yasomye mu Qur'an tuli wana waddako aye eno yennyini we yagisomye n'alaga nti eringa eriyo esobola okukyamukiriza abagobereza abalegedda nti ddala kitu seka otujja badde nsa tusookere wano tugende mpola 7:17 enayo weeri inshallah Sheikh jogere ko tugende akati nga tugenda ku Qur'an nya 17 nga tunagigendako kasooka tutangaze ko wano 7:17 era batandikira nnyo ku 7:16 okiwulidde nga 7:16 okusinzira ku Sheikh Abdul Shahid atulaze bulungi nnyo nti ebintu bino byabatabukako segedde nga bagezaako okubeera nga bayisaawo kati yatandikidde mu Yokaana emwemu ng'akulaga nti Yesu Katonda kati ate wakudwa 7:16 ate akulaga mwana waani wa Katonda oba ntegerekese bulungi kakati ku bibiri kyekyasookawo eri batusigambe nti kigambo kyasookawo Katonda kati ate laba ono gwe yasookawo Katonda kati laba bwe bujja ate n'afuuka kyeki n'afuuka ate omwana wooli gwe yasookawo oba obitegedde bulungi tuli fenna twaga mubitegeere mu Yokaana emwemo Yesu yasookawo Katonda wokakasa nti ekigambo ye Yesu kitegeeza ekigambo kyekyasookawo Katonda so nga ate nze nitubijabulula kati wogera mu 7:16 ate ono yasookawo ate n'azaala ono yamusookawo tugisome bagiwulirize tuyinza okuba tukola ki 7:16 Sheikh Abdul Shahid sooka onsomera awo 7:16 Yokaana watu weyagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka 7:16 egamba bw'eti kubanga Katonda we yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo kubanga Katonda awo yakomye nga byogera mu maana halaka ntegerekese bulungi kati bw'asoma olunyiriri olwo olunyiriri lwennyini luyasomye nga agezako okugegenya Oluwalabu songa yadde ayogera Lunubbi tuli fenna yabadde ayogera Lunubbi twawadde Luwalabu kati yabadde agezaako okulaga abantu nti amanyi Oluwalabu naye ffe tetukoze eki tetujja kufaayo tujja kumugamba nti ebintu ebyo bye yasomye bennyini ba Bible writers bakakasa dda nti mulimu ebiki mulimu toto forgery tumusiŋŋaana wa ate ebigambo byasomye tujja kubikwata tubinoonyeze King James ebyagala okufaananako ebyeri mu King James soka nsomerako mu King James era kati ono anaasoma awo ng'akakasa nti ebyo bye bituufu owulidde King James 7:16 For God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Katubuuza balese ekigambo begotten ekigambo begotten kibeera mu kigambo ekinywevu ekikakasa nti ono omwana we yamuzaala eno mu Luganda gwe tuyita omwana ow'omuki omuntumbwe kati nkwatirako neyo Gideon agamba ati 7:16 Holy Bible version ya Gideon 7:16 For God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Olabye bakwataganye neyo Luganda kitegeeza nti ono eyo Luganda bagijjawa mu King James kati Gideon yennyini kasooka abyawukaneko version ya Gideon eyokumeka eyokubiri erwa yino wano yeyo gibukole
olunyiri lwerumu biri wano byonna kasatu bikutteko bayita kachemba. John chapter 3 verse 16. Gideon second version. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Kati kabigote nikalazeewa bakasudde ntegerekese bulungi kati eyo Gideon ngayanukula Gideon yakola ki eyasooka bugati twane tu Gideon twatuula naye bino bifu ne bakola ki ne bajjamu nkwatira ku ki ku revised standard version lunyiriri lwerumu poze no gye research desk Allahu akbar. 3:16 Yokana. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him bakasudde bakasula lwaki byali bya bulimba fojale lwaki mugoberera ebintu ebiri mu kiki fojale nkwatira ku ki ku African Bible wali wano egambe etya John 3:16 je tuliko chapter 3 verse number 16. For so much did God love the world that he gave his only begotten son, so that everyone who believes in him may not be lost but may have eternal life. Begotten kati bakwataganye bameka babiri kati abalala bamwawukaniddeko wa kwatirani good news ye gamba etya good news agamba bwati John 3:16 3:16 egamba bwati 16 egambe tuolire. For God loved the world so much that he gave his only son. Begotten kalazeewa bakasudde kakati bana abasigaza begotten tebamanya ebintu bye bagoberera biri mu kiki eno version kyeno nayo African New African kati kitwagaddemu kati ngo checking kao sebo eno new Africa eno the New African Bible eno the New Testament the African Bible Standard Edition eno yamuyise Begotten kati eno New African Bible yemuyise eki Zona African Bible 3:16 eno yegamba bweti for God so loved the world that he gave his only son. Kati Begotten kalazeewa naye Begotten akasudde lwaki babisuula ngatebeebamu African Bible Gideon yasose n'akaleeta Gideon naga ene fabrication n'asuula kati nsomera mu Yokana 9:35 Yokana 9:35 y'Oluganda egamba bweti egambe tuwulire Yesu n'awulira nga bamusindikidde ebweru n'amulaba n'agamba nti gwokkiriza omwana wa Katonda. Mpulira okkiriza omwana wa Katonda oli wakabuuza kati tubuuza ekigambo ekyo nga Yesu yennyini yeyogerera nti okkiriza omwana wa Katonda ono ali Uganda wakiwulira ng'akubani aleluya ennene ntegerekese bulungi tubuuze yabijjawa somerako mu King James awo mu King James Yokana 9:35 negamba bweti egambe tuwulire Jesus heard that they had cast him out and when he had found him he said unto him do thou believe on the Son of God? Kati King James kitegeeza nti ono ow'Oluganda yavunula jja muki mu King James amwisani Son of God atandika okebera ku Bible waliwo ani Gideon eri old version ndoza yeno so konsomere oyo bakanya nnyo nani ne King James kasooke tulewe nga bakwatagana agamba bwati 3:5 Jesus heard that they had cast him out and when he had found him he said to him do you believe in the Son of God? Kati tulabye King James nani ne Gideon old version abakwataganye ne yani ne y'Oluganda kati tubuuza ate abasigadde
obanda kitegese bulungi katandika ku good news katandikire ku good news bajje batunnyonnyole original kyekiriyo tubaganti abasumba tebasoma bakubaka kyakyali mu church na kuvuma bisirani Yokaana 9:35 good news agamba bwati agambe tuolere 35 when Jesus heard what had happened he found the man and asked him do you believe in the Son of Man? Do you believe in the Katonda atafuuse ddi omuntu? Katonda bakajjeo yali fabrication. Kyali mugamba nti do you believe in the Son of Man? Kati New Living Translation egambye etya? Ate eno with apocrypha. Eno New Living Translation Holy Bible 9:35 egamba bweti when Jesus heard what had happened he found the man and said do you believe in the Son of Man? Kati Katonda afuuse ddi omuntu ne Yesu nawe egamba Son of Man. Lwaki buleetera ebintu bino baganda bange? So kati sooka onsomereke mu New International Version. New International Version ye kigamba bweti. Egambe tuwulire. Jesus heard that they had thrown him out. And when he found him, he said, do you believe in the Son of Man? Bannange twogere ki tuleke ki? Akagodi kalazeewa bye tubagamba bannange ebintu byammwe olwokuba biyise mu series ez'abawandiisi nga tebajja ku original mubuze kati mubuza mubagamba mukomeewo musiramuke ebintu bino bijja kutambula on the straight path kubanga obusiraamu tugamba Katonda tazaala asigala takola ki tazaala Katonda si muntu asigala si muntu tejja kwekuba kiki ndobo naye ebintu byammwe munsoma eno ne mujubisa naye nga ebintu byammwe bijjudde tujja kumuyita kasasiro akubye nnyo okubye nnyo edda si buli kifo nti kiba kasasiro omwana wo waafaawo nga tonna muzika aba afuusa kasasiro lwaki okaaba nga taggasa gwe bayita bwino kitegeeza nti bano bannaffe balina kwetereeza olwetereeza nno olw'amaki olw'amazima nti ebintu byabasobako ennyiriri ze mwesibako zonna zirina ezizikuba muki mu bayibuli ate tugenze wala kuba twanigenze ne tubaleetera mu Koseya 19 nga Katonda gasi muntu ne tugenda mu Numbers mu kubala 23:19 nga Katonda si muki si muntu ne tugenda mu Kuva 15:29 Katonda si muki si muntu ne tugenda nga Yesu yennyini yeyogerera mu Yokaana 8:8 gituuke mwolabe tuvaga tusembyeyo ku nsonga eyo Yokaana 8 laini ya 10 egamba bweti naye kaakano musala amagezi okunzita omuntu ababuulidde eby'amazima bye nnawulira eri Katonda kiwutegedde yabiwulira ye muntu nebyatuwulira by'amazima teri omusema atakkiriza nti bintu Yesu byayogera byali by'amazima naye yabiwulira wani ewa Katonda ye si Katonda si mwana wa Katonda ye muki ye muntu ate Katonda si muki si muntu Yesu yagamba nti ekizaalibwa omubiri kiba muki kiba mubiri nekizaalibwa kati omwoyo kibeera muki kiba mwoyo kati Yesu oba yazaalibwa muntu n'akakasa nti ye muntu asigala muki muntu n'abayigiriza ba Yesu kyebagenda nakyo mu bikola by'abatume 2:22 ne Pawulo kye yawandiika mu Timoseewo ekisooka 2:5 ntegerekesa bulungi tugende mu maaso ku nsonga eddala. Alhamdulillah bannaye byonna abasumba wano mujja kusoma okuleka oyo anaagaana ng'alina omutima gumutuma kukola bukyamu naye endiga muziteziwuliriza ebigambo bino zigende wa Katonda nga zirungamye kigambo ogamba nti Katonda ali omu kyekyabakaluubiza kiba zitooweredde kigaana kyogamba nti Yesu abe na Mariyamu nti si mwana wa Katonda nti Rasulullah mubaka wa Katonda oba nabbi wa Katonda ate nga amazima mufiirwaki ate nga ge mazima geego tugende kyabatulimbula Qur'an gye yalimbisiza aye ebbiri zeyakoze atya zeyaleese ekisooka asoma bubi Oluwarabu endiga ziri mu kyaki abasumba bamwe bonna tewali asoma Qur'ani entuufu Qur'ani enfu Oluwarabu kasooso byamwe ennyo kutemu ogenda makulu malala
ayeno tujibasomere kuba amazedde okugikola ki wabanyonyodde ku ntandikwa okugikakanyizawo pressure yayo bayinza okuba ne pressure wakati kiki nakyo mu kalima wakinyonyodde kigambo kyawe kibakosa ku luberebere waliwo kiki kigambo Allah kwe yajjanga atondera abantu bonna kalima kun fayakun nga kigambo kikola kitya naye asomye aya eri musati Imran Nisa aya ya 10 a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ahlal kitabi la taghulu fi دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا iyo aje dakolatya yatagalidde munatuko kubanga atuka okati eyizo kulozesa abantu kinu abaddeyo kama kulagalaga nti Yesu mwana wa Katonda jibali yatuko tuvunule tegeka tusibula musaki deski yo kusande ya lero inshallah decide hino ati ayeyo naam ate yo nungi nnyo era nze lwaki neebuuza abasumba bajagaza ki okutwaliza omu kibagala Qur'an yati tebisoma oli agambye eki aye mwali gikutte nanga nti nkulu nnyo eyo nsaba akkiriza abasumba ekigambo ekiramiro kyabawadde mugitwale nti nkulu eyo aya nkulu kubanga emaliriza ebakubye nga buli doctrine y'ekikristaayo yonna ekikubye neteeka ku ki ttaka etandika etya tandika a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ahlal kitab akatonda akoola nti abange mmwe bannannyini kitabo ekigambo ekyo kigambo kinene era bwe bakkiriza nti ekigambo ekyo kituufu abakoowole naga abange mmwe bannannyini kitabo waliwo aya mu Qur'an nga Allah janaga nti ya utul kitab abaweebwa kiki ekitabo neba ahlul kitab ne bannannyini kitabo abamu babigatta naye afa bagenzeko mu research kubanga neyitibwa muki research desk tubyawula bautul kitabi baweebwa ebitabo nga bivudde wani wa Allah abantu tegerekesa bulungi wesaga tetwagagenda mu gundi ya bitabo tuli fenna neba ahlul kitabi nga beeterawo ekitabo kwa kyobda bibatawanya versions zino ziringa mazzi nenga buli version yogera byaki byayo tegerekesa bulungi kakati ozibeera nga versions nyingi buli imwe yogera byayo kati abagambye ebigambo ebiddako mu biwulirize buki bulungi la taqulu fi dinikum temukola ki temukangula temuyonona temuvaayo ne mujolonga eddiini yammwe wala taqulu ala Allahi illa alhaq kibatategeeza muki nti muvaayo okwogera ku bintu byonna ebifa mu ddiini yammwe we muba muwogere maki mazima gokka sooka osibimwabo kyovuda Yesu yabagamba mu kitabo kya Yokaana essula eyo ndowooza bagimyosa nsomerako mweno gye bamyosa 8:32 ebigambo bya Yesu nga babimyosizza olunyiriri lwe bate balumyosa nga tuluvaako 8:32 Yokaana 8:32 layini 3:2 lumyufu lugamba lutya you will know the truth we munaamanya amazima the truth will set you free
amazima gajja bafuula abaki abeddembe. Qur'an kyegeza ki kyebagamba nti wala taqulu illa alhaq, wembanga mwogera maki mazima, kubanga amazima gajja bafuula baki abeddembe. Genda maaso. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله. Ekisooka kye muteekeddwa okumanya nga temulina papala kudde eno kudde eri. Message esoose mu kumanya amazima. Mazima mukakase nti ono Yesu gwe twogerako mutabani wa Mariyamu mubaka waani wa Katonda. Si Katonda, si mwana waani wa Katonda. Kerera. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Era kigambo kya Katonda kiyakasuka eri Mariyamu. Kigambo twakirabye dda ng'ekigambo kya Katonda mu An'am 7:3 kun fayakun, ekyatonda buli kimu era kye kyatonda na Isa. Ng'ekigambo kino mu kutonda Isa yakikasuka eri ani? Mariyamu. Mariyamu n'akola atya? N'aba olubuto. Mariyamu bw'abeera olubuto n'azaala Isa. Ntegereza bulungi. Genda maaso. Waruhum min, era nga mwoyo ogwava eri ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ng'egyaffe gyonna wegyava ani? Eri Allah. Tuli ffenna seka nsomera akaawo mu kitabo kya Isaaya. Isaaya 45:5. Abantu baba research desk ntabufu. Bitabo byonna bakomeza ate binatu bitunula. Isaaya 45:5. Egambe etya? Nze Mukama so tewali mulala. Mpulira. Tewali Katonda wabula nze. Mpulira. Ndikusiba olukoba newankubadde nga tommanyanga. Olw'omukaaga. 45 ndowooza. 45. Soko tuke otulabe. Walibaawo aligamba nti 44 Isaaya njagala lunyiriri 42:5. 42 layini ya 5. Bw'atyo bwegera Katonda Mukama. Mpulira. Eyatonda eggulu n'alibamba. Yayanjuluza ensi n'ebyo ebigivaamu. Mpulira. Awo omukka abantu abagiriko n'omwoyo abo abagitambulako. Buli atambulira ku nsi guno omwoyo gwalina gwani? Gwa Mukama. Kasose Isa yekka nti ruhu mino. Kyonna tulina oyo gya Katonda. Kasikola ng'otambulira ku mwaliro gw'ensi eno omwoyo gwolina gwani? Gwa Mungu. Tovaayo eri webuzaabuza nti ono ali special. Era omwoyo gwe gwava eri ani? Qur'an kyekoze eki? Kyegambye. Ne Bayibuli wekoze eki? Bwekonyeemu. Kirira. Fa'aminu billahi wa rusuli. Kati mukkirize Katonda wamwe yabatonda nga ye Allah n'ababaka be. Kirira. Wala taqulu thalatha. Ekisooka kye basoose okubalabula mu lunyiriri luno luyagambe mulukwate mwenna, era Abakristaayo lunyiriri luno mulukwate mwenna. Temuddangamu okugamba nti Bakatonda bali bameka? Basatu. Bwe munaakiddamu geyeena mugamba nti twabagamba n'omusumba abakubiriza mulukwate. Lunyiriri tuliko. Wala taqulu, temuddangayo yogamba nti bali basatu oba omu mu basatu. Tekabatandanga. Kirira. Intahu khayran lakum. Ekyo mukyenenye ekibwe bulungi gye muli. Mukyenenye bwe bulungi gye muli. Wamunayagana yagana eyo aya buli mukusabe yani gikutte. Ajinyweze. Mujinyweze. Intahu khayran lakum. Mubyenenye ebyo bwe bulungi gye muli. Innama Allahu ilahu wahid. Mazima Katonda yabatonda ali kiki? Ali omu. Tebabeerangako babiri, tebabeerangako basatu, tebalibeerangako 10 ng'Abahindu bwe bakkiriza, teba miliyoni nga 3. Ali kiki? Katonda wammwe ali kiki? Ali omu. Kirira. Subhanahu an yakuna lahu walade. Okumanya kigambo eky'okuzaaza Katonda kinene. Musumba yabagambye Gideon mulukwate mulunyweze bannaye mukulunyweza muwulire.
muwulire abagambe nti subhanahu bannange yayawukana ku bimuyinza omumugeraageranyako tageraganyizibwako kintu kyonna oyo wekitiibwa Allah owekitiibwa Katonda yabatonda omutonzi waffe asalawo buli kintu kyonna subhanahu yayawukana ku bye yatonda tebirina bimugerageranyizaako ntegerekesa bulungi malayo subhanahu lahu ma fi samawati subhanahu an yakuna lahu walad kuchamu awukanya ku bintu byonna byonna ku nsonga zonna zaleese nga mugiremeddeko kwe kumuzaaza nemugamba nti alina kiki omwana kati ekyo mukyenenye omusumba yabagambye olunyiri olumusana kulukwata omulukwata ye message ekoze eki erulimu nene lunyiri lwa tawhidi mulunyweze mulutambulireko kwekuwona kwammwe kwokwesiimwa kwammwe lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard lwaki mubyenenya kubanga ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi byonna bibye yatonda biki yatonda bitonde wakafa billahi wakila oye Katonda waffe atumalira mu buli nsonga yonna omukuumi waffe asalawo ku buli nsonga yonna naffe omusumba tumwebalizeeko tukwebazaako omusumba okukubiriza abakristaayo okwata olunyiriri olwo mulunyweze nga mukakasa Yesu kitonde kyani mubaka wa Katonda kitonde kya Katonda temugamba nti basatu temugamba Katonda azaala ebisigadde ebiri mu ggulu n'ebiri mu nsi Katonda atonda biki bitonde seeka Abdul Shahid ayinza okwongereza akawo ayongerezeko nga tumalisayo no inshallah era nawe yalukonyeko twagala kuleka bulimba waggulu naye ate no yalusomye bubi nnyo n'amannyo ne gannyenyera Allahu akbar era yanyongedde n'agamba nga akawaŋŋamula naam yayongedde nga akawaŋŋamula ng'akasiza ddala nti era nti omwoyo era nga seeka madde nsabukirize tusookere eri sokero kutudde eno onyiri aya ntugirete nga eri independent message yayo nayo nkulu sheikh ayongereze ku inshallah taala Allahu akbar research desk ngenyo ebigambo ebyo lwakuba nti bannaffe tebaagala kola ki kukkiriza naye ffe tujja kubakaka ffe gwaffe tujja gukola tutuuse obubaka abajja okubulaba abajja kubukkiriza abajja kubugaana Mungu alijulya abaffe tebwabatuukako seeka bansomereko mu Zabuli 33 olunyiriri olw'omukaaga olunyiriri olw'omukaaga Zabuli 33 olunyiriri olw'omukaaga natuuse dda ssebo wagamba we wati mu kigambo kya Mukama eggulu lyakolebwa kalimatuhu kigambo kya Mukama eggulu lyakola ki lyakolebwa n'agenda mu maaso n'agamba ti n'eggye lyonna lyakolebwa n'omukka ogwakamwaki olaba ekigambo ekyo gwali muka gwaki gwakamwaki yagamba bugambi kun fire yakon example lubereberye 2:7 situja birwako ebyo lubereberye 2:7 agambye bwati agambye nti Mukama Katonda n'abumba omuntu n'enfuufu y'ensi so siba Mukama Katonda n'amufuuwamu mu nnyindo omukka ogw'obulamu omuntu n'afuuka omukka omulamu wa ruhu minhu mu Zabuli tulabye kalimatuhu wano tulabye ruhu omuntu n'afuuka ki bye biri byadda nsoma mu aya suratu Nisa 17 n'alowooza mbu pointi nene nnyo naye nze ndaba kantu katono nnyo bw'olaba mu Qur'ani sura ya 7 aya 17 fena twaliwo spiritually before we existed physically we lived in a spiritual form kitegeeza n'omwana asuubirwa okuzaalibwa omwoyo gwe gye guli gwatondebwa guleetebwa nekola ki ne gufuuyibwa mu maama we nga nabbi bwe tusomesa ffe ennaku 20 bwe ziwera
nga malayika ajja ng'amufuuwamu omwana omwoyo ogwo omusawo ng'akugamba omwana atandise okuzanya afuuse living thing ku lw'omwoyo guli gwe bamufuuyeemu era bw'anaaba atuuse okufa omwoyo guli nga bagugjamu nga kisigalawo kinaani living thing era senga omwoyo gwe teguleetibwa bazaala ekikulekule nti omwana azaliddwa kinaakanaka temuli mwoyo era ekyo tekitandikidde wano Yeremiya 5 Yeremiya 5 bwino ku bwino agamba atya ekyo bannange oba omutima omunafu oddukawo ogamba kansigale ne pasita wange olanga mpulira Yeremiya 5 tuuseewo muto wange wagamba ebigambo bino wagamba nti bwe nali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya era nga tonnava mu lubuto nakutukuza nkutaddewo okuba nabbi eri amawanga nga sinnakubumba nga sinnakufuula physical being nali nkumanyi wali spiritual being jendi you lived spiritually here with me. I created your soul before I created your flesh, your body. Ati wewe wabuli nga bakubaka kyachale. Yesu yaliwo ewali kato. So fenna watwaliwo. Ngero 8:22 paka 3:1 Nabii Sulemani yaliwo spiritually nga tanaba kubeerawo physically nga nensi tenaba kolebwa. Zaburi 139:15 paka 16 twaliwo spiritually so ngakasa tusibule echaruhu minhu simawulire fenna twaliwo spiritually era buli muntu yenna omwoyo gwe gwasooka omubiri gwe omwoyo oluvanyuma ne guleetebwa ne guteekebwa mu nyama mu lubuto lwa nnyina n'afuuka a living thing n'azaabulira nga is a living thing. wano yagambye yabadde asoma aya eringa esembayo musati tahrim Allah wagambira nti wa Maryama binata Imran allati ahsanat fawjaha awo yakubidde kakyachale nti temusola sayano mulembe guno فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين نعم شيخ kakati ahe wojiraba aya nungi etegeregeka naye tusabye Allah asasire baganda baffe naddala abeeyita abasumba abajjeko ekikutte ekizikiza ekiri ku maaso gaabwe n'obwongo bwabwe kubanga eyo aya etegeregeka bulungi nnyo ne bajogeza kakyakyali bwe tayogera bateekawo byetakoze eki nga bwe bamanyira okuteekawo mu version zizi ne bateekamu bye bateekamu tebiri mu aya tulaga nti mu bitonde ebikyala tubula nabiyuna Muhammad sasama yali arankinga abakyala atali mukristaayo wabula omusiraamu abalaga nti ne Isa ne Maryam bonna baali baki basiraamu yayogera ku bakyala bw'ajja okwogera ku bakyala yateeka Maryam mu bakyala bonna nga ali mu kifo namba kiki nambeemu oba ntegerekese bulungi nazzaako Asiya mu namba kiki Asiya yaluwa yali mukyala wa Firawuna mu aya tubadde tusoma yegiri waggulu ntegerekese bulungi ye11 n'alooka aleeta Khadija n'asembyawo Fatima muwala we yandibadde asoosa ab'okulusegerewe singa mesigi yaliye naye akulaga nti bino ebintu biki ge mazima gava eryani eyo aya ekulaga nti Maryam yali mukyala eyekuumye akuumye obwereere bwe omusumba tukwebazaako nti okakasa nti abantu bonna bamulina mu kyaki ebitundu babizanyisa babizanyisiza nnyo mumwe toli asobola kuzaala ani Yesu
era bone bakakasa nti kyekyo ne baseka ntegerekasa bulungi mwebale kakasa mutulaze nti mu butuufu ebyo bye muli azaala Yesu alina kubeera eno mubeebikkirira naye abali abatuula ku musumba n'abeera eri mu butuufu nga alengera maganjo nedda webale kakasa ono Mariyamu yali mu bantu abeebikkirira abeekuuma wamala okwekuuma Allah subhanahu wa ta'ala n'amusiima mu kumusiima Qur'ani yateekakasa nti yamusiima akyali muki nga mu lubuto nga tannaba kujja mawulire n'agawa Hannan maama we n'amuwa edduwa nti nsaba Katonda amukume shaitan nikiki nebinaamuvaamu ntegerekesa bulungi najja nga kusaasira kwani kwa Allah mu kujjanga mu kusaasira kwa Allah ina taata we ne maama we ne yeekuuma n'azaala omwana ono nga Allah amufuuye mbufuuye muki mwoyo gwe kati mu kimuli taata okuzaala naye ffeffe mu Busiraamu ebitonde ffenna Katonda emyoyo gyaffe agifuwa mu bufuuyi mu bwerere bw'amaki bw'abamaama bwaffe bujulizi buli luddawa kandeteewa mirundi emeka ebiri kasooka endeeta obwadamu ngendako mu sula ya 38 sula 38 sula 8 Qur'ani eri awo kaga 8 swad swadi ya 38 swad ya 38 kaga 8 bakalamu osome aya y'ensanvu mu emu baada swafati nsanvu mu emu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذ قال ربك للملائكة الله أجوكز نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ومن يوجد فجاريو أمجوكز جوكرا يتسير الله يقب بملائكة نبغى باتيا إني خالق بشرا من طين أبيغا بملائكة نغاتي نزنيه نكتونde chitonde chitiwa omuntu muki mutaka فإذا سويته ونفخت فيه bwemala okukyenkanyankanya nakiwunda bulungi nakifuuwamu muki wanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin nalakira zimalayika zikole ki zivuuname kulwani kulwekitonde kino Allah kyagulumiza bwamaze okigulumiza ekotiki Adamu okujja mu nsi Allah yafuuwa mu bufuuyi muki mwoyo gwe kati genda mu ssuula eya 32 sura ki bova ku Luqman eddako ku Luqman kujituusem suratul Luqman bova ku Luqman esura eddako eyo gyentegeeza kujituusem aya y'omusanvu koba otandikira a'udhu billahi minash shaytanir rajim agamba atya aya musanvu alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu oyo yalungiya n'awunda buli kyeyakola kyeyatonda wa bada'a khalqal insani min tin omamala okuwunda biri byasoose kuba omuntu ye summit of creation yasembayo mu bitonde byani bya Allah nadda ku kitonde kyetibwa omuntu n'akitonda mu ttaka ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين bwamaze okutonda Adamu kati olwo abantu abazzeeko okuvaamu n'abajja mu mazzi agakoze eki aganyoomebwa ثم سواه ونفخ فيه من روحه oluvannyuma amaze okubeera nga amaze okuwunda omuntu ono mu lubuto lwa maama we amazzi gali gamaze okuyingira mu lubuto lwa maama we n'abeera nga akoze eki amufuuwamu omwoyo gwe
ntegerekese bulungi yetonda yaffe ffenna yalina ya Maryam mwine ya Isa bun Maryam kati aya gye mwagala ennyo tugyewuunye tumujagalako ki bakuba bukubi ate ngeba kuba bukubi tulaga nti ffenna okutonda kwaffe ekyawukana ku Maryam kiri eki ti Allah subhanahu wa ta'ala yatonda Isa nga awatali muki awatali mu kyekyamutuumya Isa bun Maryam